foundation eno bagita New Africa yeno eno yemu ku kikino si ya Rwanda eno yemu campaign zetukola ekitongole bakita 92 hands 92 hands kikola biki 92 hands just we are loving God by loving people and serving God by serving people to empowering abachala ana 92 hands ino campaign nyingi nnyo eno yemu ku campaign ya Fempia kola biki Africa eri Africa tuli mu creating awareness yensi yonna engeri gyali etwalamu Africa batwalanga babeega poverty all that twagala bawa the new image of New Africa erieta tetukyali babeega the New Africa ndaba ejjuddemu brilliance nyingi nnyo namba nnyo abantu brilliance zikuwa distributed but opportunities not kyetulakinga opportunities kati New Africa eriwo okunoonya opportunities nga si aid buli kaseera gye tubatusaba byabutuyambe abazungu baakoowa bannange sente buli ssaawa netusaba sente netusika sente mwe mukola biki namwe mubasaba sente Africa kyetukola ffe tubalaga nti tusobola okukola ebintu kati nganze muzungu omuyasomesa eyampeerera yes nokubadde kale sagenda wala nnyo ate yali bambi talina yali atunda nannyaanya nebe nafuna omukisa okugenda Bulaaya eyo nagendayo kunemuyitazi ku show zange zanini Bulaaya eyo Belfast show yange Belfast kiri mu Ireland yes najja nabira nnyo proud kitegeera nange nasanyuka nnyo omulaba omusajja yetunanga omunyaanya so kwegamba what am I trying to mean nti kyentegeeza nti New Africa fe tuzimba abavubuka abalina amakulu with skills abatali babeega abatali awo ng'obulamu buganda kati project yonna bagiyitaani foundation tulina ebintu bibiri bya mitendera ebiri tulina Era 92 Media which is a media company Era 92 netubeera ne 92 Hands ye charity organization ekola mirimu kyaki charity organization yerimu campaign nga As for Women gyolaba tusomesa abakyala abantu bawa skills tubasomesa okukola ebitabo okutunga abamu tubakolera ne mobile salons even give them capital. I will take you yakuyingiza mulabe katono ngenda kufuna kufunye budde nzije nga n'abantu ababikola tetwagala bintu byagamba bazungu nti bannaye waliwo ekigenda mu maaso ate ng'ate ki nga tewali mutanzi wekamusa kati tulina ne campaign endala ibayita Feeding Kosovo yeri famous njimanyi Feeding Kosovo wakolerangako concert twakolerako ebivulu raising us yes Feeding Kosovo tugikoze okumala emyaka gigenda musanvu. What we do, we raise money and feed people on Christmas because Christmas is amazalibwa ga Kristo tosobola celebrating tosobola kufuna celebration nga tewali kyabumu tewali kyakulya so ffe kyetukola tukuwa buli kimu kyeweetaaga ku Christmas kuva ku nnyaanya n'akatungulu paka ku nva paka ku kyokulya muna celebrating amazalibwa ga Yesu Kristo mu vibe eyakabi so Mukama n'atuwa ne community endala Katanga tulina communities kati bbiri Kosovo ne Katanga tulina campaign endala gye bayita The Wise Builder. The Wise Builder tuzimba tujagamba nti tuzimbire bamulekwa oba something like that kuba ennyumba gye twakazimba twazimbira Widow Mother yes nyumba namba ebisenge bibiri milioni Kosovo then ennyumba endala twakazimba then nekya The Wise Builder era contribution gyakola kuzimba essomero e Karamoja ne Fields of Life yes muganda wange ekidunga webale nnyo kola mirimu egyo abavubuka tebaagala bintu bya charity okimanyi abavubuka tebaagala bintu bigira nti ate waliwo omulwadde omukadde asula bubi simanyi omukadde talina kyakulya tebabyagalirako ddala baagala nnyo ebitambula bajja agamba kifulufiga kyekiri kitegeera kankula ekintu kimu muganda wange mu nsi eno Katonda ebintu byatukoledde okuva ku mukago tussa tewali kyosobola kumugiza twasobola musanga n'omugabo bamututte muli eyo kikomande waladi kikomande olukubola ekisebo ki naye when you do it for someone wodiza Katonda fedda mu buto nagamba nga ngenda kuddiza atya Katonda ku bintu byankoledde bwe mutegeera nga nkula ntegeera Katonda nemutegeera the only way I can give back to God is loving people so nengamba kanjagale Katonda okuyita mu kwagala abantu kusaavinga Katonda okuyita mu kusaavinga abantu kuba sina bwengenda kujja Kristo ngeeka nakusaati mani nakaguza ebibanyumye nankambalemu kitegeera but I can do it for someone else and that is the only way nsobola okuweera omuntu omulala
So ngera nkubiriza nnyo abantu okuwa okugaba kintu kirungi empeera yo mugule bayamaanyi ate teri kintu kirala kyonna kyosobola kukola ku nsi eno oba bugagga oba ki nolowooza nti ogendagenda nabuntu ndabye emikwano gyange mingi gifudde mugagga ina amataka gaabwe naye nga tolina nabuteeka ttaka nga balinnya ennyonyi ne bazimalayo nga buli kimu nga twali naswana kuzika na passport yo kale nga yiyo nafunkana imagine naye era twasobaga tugiteekeyo naye agenda naye ate nga nebwesigala kusinza nga visa zonna mweziri so ebintu byenseneto ebintu byemazaamu kyetulina leka tukyalime n'abalala twagalane nze mbirivi nga ensonga esinga era mbadde gamba mukama akyakyabademiza ku nsi si kugagaba wabula kukola bantu bulungi ekirowoozo kino wakijja muganda wange ono nina ensonga ezindeese wano ensonga za mmotoka entale eziri mu gospel industry yakutte emmotoka n'agizaayo abalala bagambye wagizize emmotoka bakuwa emmotoka n'ogamba nti kamotoka ko twala akamotoka ko sikyakaagala bakawadde kaye wisdom n'atambudde ekibuga kyonna asambirawo omukulu ono ensonga zino ze zituleese wano naye no tuyitirayo because abikola tutegeere omuntu ono gwe tuli naye omukulu ono yali Kid Fox omumanyi Kid Fox mumanyi Kid Fox yalinga omu ku bamenta abasajja be nayagala ennyo nabeerako naye Kid Fox yampanga ne vibe netuuka nemusimya wanne muyita ku ssomero lyaffe Kid Fox yes Kid Fox nga mwajja ekibiina kyabwe bali bakiyita Blessed Crew walimu oba wali ng'oyitawo nze nali faani kali nga mbeera n'omukulu yes nga wajja era nga mwagala nnyo nga tasobola kundaba wantu n'atambika ku stage kuba emisi yange naye Kid Fox embeera zo oba wabba ku bundi musajja yandabikira okuba nga ali hambo nga King Steven yali nnyo down to earth era ndo ze basajja bonna benkulidde mu bantu bamirembe kati Christo Fabulous omu ku musajja yangu opportunity nalinsulanga mu studio banzija nali nvudde waka nga nefudde kayaaye nga ngerako sovaal sina kusula masiro mu nyumba ye baliki Fabulous nankwata nantwala kuki mu studio era bansanga okwesitole kati nene simanyi bwolina olunaku nkubuulire engeri naye Kid Fox yabaaki Kid Fox gyali ali Japan bagamba bamusiba no central gyali nnyo acapa okandudde nange omuwuliza era kati ompadde nemunoonyerezeeko nabatize mu Facebook people can reach ngenda kufuna nina emboozi nene ngenda kufuna emboozi y'ekosoba abantu bategeere Levickson lwakuba ekyatuleese kirala kinjagala osooka okutegeera Levickson ekirowoozo kya bintu bino ng'omwana omuvubuka omuyimbi music wamuvaamu n'oddamu bino ebya charity ki ekigenda mu maaso nze nasooka okukola charity gundi act yange nali 15 years old nakola show ku church yaffe bayitanga Youth Jam nakola concert engwalita Youth Jam era nakati njagala kizza era bayitibwe erinnya lyange Youth Jam indeke Youth Jam kati bwe twakola nali ne muganda nti twali twagendako lumu eyo mu Kivu omanyiwo esajjembe Makerere abaana bambi nga tebalina ngoye tebalina kibali awo kitegeeza netugamba tukole show bwe tunajjamu ssente zino tugende mu kikuubo tugule engoye tuzitwalewa lwaki nkola ekyo abantu batuwanga nnyo nze bwe bantwala mu kyalo abantu bampa engoye ne batuwanga obuugi era nze bwasima kunnemesa obutava ku kyaki nga amanyi buli wasaale tugenda kunyokole alina okujja nenya obuugi so kyengeeza otegeeza nti kyaki yankola bulungi nga the only way I can give back to God for what katonda okunkuuma n'empisa bakyali bange babatta esitole gyetujja ejja okunyumiza ebinakola mu buli kimu benakola nabo mu ggeto netugwala netugenda tugula engoye tuzitwala mu Kivu netugabira abaana nga tuli baana bato 15 years ng'abaana bayita Uncle Emma Uncle Lucas tugamba tusanyuka tuli baana bato bantu batuyise ba uncle ozege so that's our charity starts okufeedinga twatandika 2013 today to enjoy Christmas the Christmas yange yasooka najirya wachali wange oyo Trinity
okumanya nti Christmas ebeerako ennyama ebeerako enkoko ebeerako buli kimu varieties ebintu bingi nnyo kyoyagala kyolonda nagirya waabwe kati mba ndi awo nga tulya Christmas ndi naye nenzijukira naye nga negwe blood omanyi nti Christmas okuteeka mu Christmas gyeri nagirya wammwe nga ndi n'emyaka 10 ganda ngamba teweerabira nti neki nti bakuli masolo byerabira mani nzijukira life eyo nensonda akasente kange nenkugulira engoye za bambi eyangulira nangulira engoye nangulira n'egalubindi twayambala ebintu nga tufaanagana era n'akafaananyako tukalina nga tuliwe nga tupozinze eno epozi yange so man noza abantu bameka batamanyi nti Christmas ddala bantu bali bakola kibakikola anga abangi ne family zetu tuzimanyi ezimu tumanyi nti essaawa tezina kyakulya biga tulye mangu kwatakasente ketulina tukasona tukagatta tugende tuliise ate zifamily kasasatu netugenda family emu netugitwalire emmere endala netugitwala netubatwala mu hoteri tuzegeeru banina abantu nga like 10 family z'ebbiri tuzitwala nezirya abaana nabulamu bamutonga musanyuse tugamba nene ekyo kitulina okukola netupiikingira awo feeding tukola feeding because tetwadde account ya 14 feeding 300 by 11 recently twafeeding namba yeyongera katuwali tulina mission guno mwaka okufeedinga families 15 yes nga twagala kuhitinga target ya Yesu Kristo gyakola yes feeding abantu 15 mu Bible kati ewedde twafeeding abantu 12 mu mwenda twetaaga mu Katanga ne Kosovo ojegira last year era ne mu COVID wano tubadde era tukola ki nga tu extending our help nere kitiibwa kidire Yesu Kristo mwebale awo omuntu wabuuliza nti music kiri kitya wamwesoni wakati era music mbadde ku byemyaka gyonna I always tell people me I dedicated my music to charity kibola ne shows zinajja nkola kuva 2012 nze mbadde nkola shows kuva 2012 since we are every year Sheraton ate netwadda ku katikati netukuba katikati era netukuba Imperial Royal netukuba twali tunoonya sente z'okuzimba ennyumba Royal Suits Mugoloobi yes netukolako waliwo ne gye twakyazaako wano Lulu Kalamoja Chief Kalamoja wano ku Imperial Royal netukuba Uganda Museum netugenda Lugogo netudde Kosovo Homecoming concert katuwa tugenda Namboole era nga tujja so music ndi active nnyo kubanga music era gwenzijjamu okukola kakati ekikundeesezza engeri gye tuyingidde music njagala tumalire eddala zino ensonga twali ku shoyo eyasembayo Tande Replay gye wakuba cricket oval esembyeyo ebadde wano Kosovo eddirira esembayo Tande Replay eddirira esembyeyo so n'ogikuba cricket n'ogijjamu engoye bulungi nnyo twagikuba ffenna yambayambako awo kayala si kayala wakolera ddala kw'abantu babayita bajje so muleke kumpa credit nze ekintu kyali kikyo ffenna nedda ssebo kintu kyali kyaffe ffenna era buli muntu eyajja ku cricket oval okubeerako ne show you made history it is not the fiction is history kati the fiction gye tugenda ndowooza otegeddeyo netumaliriza show president wa gospel artist n'akwata emmotoka n'agikuwa ku show osegera n'akwata emmotoka n'akuwa yali Benz convertible n'akuwa Benz n'agamba mutuufu webale nnyo okuwanika kintu kya gospel industry okitegedde ebifaananyi ne biyita nti omusajja akuwadde ki mmotoka bagikwera ku hoteri wali twabadde tuli awo emmotoka y'omusajja ogisitudde ogimuddize ogamba nti mukama wange emmotoka yo yiiyo sikyayagala mmotoka yo ezibu ki tusooka tutemeteme engeri omukulu ono bamuyitaana omukulu yaani okusookera ddala kibi nnyo era netondera nnyo n'abatulaba naye wenyini falumbuza tombuza nko mbeera eno
naye kitirakulaba lwansonga era kyemumanyira mukama ntaasa kintu kyekiba kisemba manyi mama wange yaŋŋamba ŋŋamba nyo mama wange I will try to please people I know how much it is hard naye saagala kufuna buzibu n'abantu mama wange naŋŋamba ekimu ne mugamba yes naye ka tukigezeeko maybe mwe temukigezaako so that is something I really try to be okay with people even when they are hurt I rather get hurt than hurting someone nti kisingako n'ennuma okusinga okulumya muntu nkuwulire lwaki omuntu ono gw'olumya agenda atambula agende abeereeyo ekimundu kyekimuluma gwe kisinga kubanga gwomanyi weojja okwekwata okole ki owone so kyobola saagala nnyo okubeera mu bintu ebyo kati omukulu Laneege tuli ku sho bulungi abali eguudo mwakiraba we woke up from the story njogera story ye aŋŋamba nti yali atudde ng'alaba ndi ku stage ng'alaba shine y'amaanyi n'aŋŋamba ekintu ekyo nalootanga yakulaba ng'oli ku stage nalaba cricket obo nga shine y'amaanyi washeyo gwe yagyetegekera yes nze era tebali abadategekera otyo tugende mu maaso mu gospel industry wali yali akubye cricket obo oyo kati twamukuba nabo baaliwo tuve ku oyo naye naye waali oyo kyetwagala otegeera era saayimba omuyimbi wa gospel yayisa abantu awo cricket obo yali gwe n'akulaba kati gayi n'aŋŋamba Laneege n'aŋŋamba nti bwe nkulaba ku stage nendaba nkishayi neŋŋamba nange nga kikirooto kye nali njagala nendaba omuntu nga lugogo yonna ejjudde to capacity nendaba kamera zonna zikutunuddemu bw'atyo bwaŋŋamba omanyiza very open guy nkumanyi kati bwakola ki bwaŋŋamba naŋŋamba neŋŋamba nkoze ntya n'asaba abaali bamwetoolodde namugamba waliwo alina ku ssente mpa emitwalo 2 buli omu namugamba talina n'alaba nga okumpa emitwalo 2 tekijja kukola makulu kijja kukola mawulire ekyo okitegeera era n'alaba nti kubanga stage ezo zikuumibwa zibeerako bakanyama just okitegeera waliwo security yali backstage nedda teyali backstage yava yali mu audience mu VIP ng'ayagala mataala otyo nsigamye mu ng'ayagala mataala naye tukiyita eno mu industry kati najja n'agamba kanyama namugamba ndeke ngende kule ku stage nga nyimba njagenda ku stage otyo bakanyama baali bamubulokinze n'omubulokinga bino yabinyumiza tugende n'agamba nti n'abagamba njagala muwa mmotoka kati mba ntulamu nti nemulaba neŋŋamba ono muganda wange nemugamba mukoleki mumanyi neŋŋamba gayi mukoleki ekadi najja nazijja ku mayi ng'alina essimu n'agiwanika n'agamba ebikisuma emmotoka yeeyo Benz open roof nali wali omukwano gwe bamuita Tony omuyimbi munnange Tony yajja nayo netugenda tupiikinga nga Laneege ebituwa tupiikinge omuyimbi ani Ebochungu bagyetamu Ebochungu airport netuleta Ebochungu airport n'agamba nalage muganda ng'agirimu n'emmotoka emufaananira bulungi ng'alabika bulungi nnyo ng'onyumidde mu kamotoka ke otyo motoka si kamotoka y'amaanyi nnyo eyo so omuntu eno mugamba nti nkola kinjimuwe eŋŋamba kati amamukiriza ku stage nkubulira kati nze ntegedde nga aze ku stage n'ayogera ebyo neŋŋamba amina ekitiibwa kya mukama wazuri happy nga mukama mulungi kiki nze nenconnectinga neki era yambuuzaga byonna nga nebyo bwe nakuwa emmotoka eyo sokolinde abantu njagala tubatemere bulungi ayimirira ku stage bamukkiriza bakanyama alinnye ku stage awo bw'alinnya ku stage ansaba mike ngimuwa agamba abantu Levi muwadde emmotoka eno enkyajja agikime kubanga bwe yabadde agirimu yalabise bulungi nnyo oba nfuna netwebaza mukama netusanyuka buli omu nasanyuka kitegeera sho nekoki neggwa bweggwa ndi ku hoteri n'abayimbi njagala bazzawa ku airport aleeta emmotoka aŋŋamba fune bannamawulire babeerewo nankuwe ki emmotoka eno najja kati katayimu ke twali awo kokka
wambulira story eyo nga tulize bannamawulire batuuke mu mujje agamba anyumiza ezo nga bwekunyumiza wali nti nakulaba ngaoshayininga biki nga bwe nakyogedde nenga omuntu wanafuniramu wa wati ngamba nsooka nga zikitwala serious ne bajja ne mujja tumwebaza because the truth is however much wala nege yajiva mutima kutya sisibingako kirabo ngekyo kisegi kyali kirabo kyamaanyi era nga nsanyuse nnyo naye bwangamba ebyo bintu mutima gwange negutya crowd gye walina ku cricket off yamutiisa nnyo n'agamba kyekirooto kye kati kwe kuwamu emmotoka mu ngeri gye yali nnyonnyolamu mu mutima nti gospel industry omuwanise ku leve endala oba nti kayitire nawe mu kavuyo ako afune ku mataala ekyo kintu yandibadde akigamba nze nganze sekirungi Nana Levi, I'm so proud of you, you know, thank you for pushing for the gospel. Wange chinkozesa ebibulebe every year kuyamba Yesu bantu mu community yange na kutumbula gospel music. True. Creating awareness ne respect bali na tusobola okukola ebintu by'akalina omuntu bwakurespecting akuliriza so kintu kyenalinzimba n'abantu kutegeera Kristo eyo main reason. So yandibadde nga Levi from day one since 2012 doing concerts tokoye kitegeeza olina kuba sponsor lwotalina n'obyekolera amen feel like blessing naye ate nze bwe yajja yambulira version eri olwafuna version eyo n'ogitya nayamba era abo ne tukola interview n'abaliwo bannamawulire kiki nenkwate ku motoka nali nvuga Subaru netwala abayimbi banakenya nembazaayo obugundi emotoka eyo okumanya omutima gwayo gwali guvuddeko nagireka ku gundi kwote enaku nnya ekirala yes bagamba nga omutima gwakivuddeko nga simanyi kati manager business nangamba negwerebi omanyi tebakuwadde emotoka ekiro kiri eri eri nemugamba nange tugende tukole kikinjeyo bagireeta ebagireeta mbeera neranekera nekawatata kabeera close nnyo nange kiri ekintu nkireka ekitole eri njireka ngamba wayi sanga omusajja ya whatever it is mukama yamanyi era mpulanike mbadde nga mugamba binomugalanike ensi eno buli kimu kye tufa tukireka wano nemugamba wegendereze nnyo ebikolwa byo mbimugamba on a daily yes mbadde nga mugamba wegendereze nnyo ebikolwa byo n'engeri gy'oyogera mugamba si buli kintu etulina ekikontributingako I've always told him that not every platform is a platform kati wano tubeera naye atandika okudisrespecting abayimbi in my face how abagamba mwe temulina kye mugamba who has ever given an artist a car and I gave it to Levixon. I only need Levixon. So kodemu agamba atya la meke mwedemwina kye mugamba who has ever given an artist a car all the pastors they have never twali yali avuddeyo kukola ki yes nga byogera nnyo nze n'abaana bangamba nenga omwana leero ono omusajjawo ono ozege ng'era mugamba disrespecting abantu nze abaana abo sanze nabo ate bonnamba w'ekitiibwa kubanga omuziki guno muna si mwangu nze nguyimbi okuvanga yes nemugasa omuganda wawe kwata bulungi abaana abo ate muw'ekitiibwa kubanga baweereza ba mukama ojafuna bulungi koodi gyatambuliramu koodi olaba Levixon namuwa emmotoka who are you otegeera nabwe mayina obagamba I don't need you I have Levixon ekintu ekyo ninga mugamba bro nga tubeera mu bantu people know him abantu lokole bamumanyi mukama katonda siri wa mukono nze nkumanyi tobeera mivuyo Levixon nkumanyi Laneke nga disrespecting abayimbi mu maaso gange tubeera ku show ekibiki n'abagamba gwe
Who is the president? Eh? President of what? Gospel music. Camera, say that I'm the president. What you disrespecting between you Mr. Kanye kati mwetuba tujja wano tujja no ngambulya kintuusi nintuuza Laniki nemugamba Laniki sako eno kirabo olina ekintu ky'opromoting ekitali kirungi abayimbi ba gospel badde nga baweereza nga tebalina mutawana n'abasumba entalo z'abasumba z'abasumba weewava ne main ndooza gundi eye ey'okutandika okukola ki okugenda nga agamba Boy Levickson needs to bow down for me. If does not bow down to manyi agenda kugwa biki I gave him a car ushegere he should namba katonda wange ngame emotoka ngayagala supporting ebintu byenda bitajja ushegere Laneke muntu agenda wakati njogedde nnyo nze nkimanyi Laneke muntu you know him nawe nyuma Laneke muntu agenda mu kuziika n'akola bwati kati bino kyalitezo ezokola leka nze mu bagambi kati obo bitya Levickson oyinza okuba olina kyalite ng'olina gy'ogenda okukola ki nga muli naye n'akola bwati naawe abazungu video bino byonna nzabikola ki si oyo kitegeera Laneke buli omu amumanyi nze mumanyi ate mugamani ebintu represente nga ffe nga abalokole nga Laneke kigenda kukasa ky'okulya ebirungi by'ensonofera omuntu like namwagala mutima gwange ninjagala omunnyonnyola nga ndaba omuntu asobola kukyuka tyo Laneke n'agaana nga ebintu byakola byonna gamazima si bintu byange nga tebiina kyebinkolera wabula nga abiswala ng'oba ovuga naye ye muntu ava mu motoka n'afukamira n'ayita abapoliisi agamba ng'ayagala creatinga nnyo noise y'amawulire ng'ayita abapoliisi ye muntu gwoba ng'olina emmotoka tasiba mugundi mu bitaala bikote anti Laneke bajja tukwata ni naawe anaso tukwata nga ndi naawe nemugamba naawe nze Levickson nva Kosovo nemugamba nze nva Kosovo siina na muntu yena mu gavumenti bwe ngamba nti woolo omumanyi okitegeera lwaki oyagala okukola ekyobuzibu tugendeyo kati Janet mukwano so kyengezera kugamba no mukwano gwange yakulimira esibu yali mandira yali James nebambi Katonda akwagala amin kati munnange so musobola notuuka Kampala Road people know this era lumu ne mukwano gwange Daddy Andre yaŋŋamba ekyo kinnana naye ogayi mandebe kati gwe wembeera naawe oli muntu naye omuyaaye akuyetinga nnyo noises ebintu ebyo si bibyo that is Daddy Andre telling me omuyaaye sebo yava mu motoka najja neyeyala wansi akuleetera that is not me that's not me si enzo oyo nemuga kati no brother nga bogenda watu akurekodinga najeyo kamera nga recordinga mbulwaki kati waliwo omuntu omu gwe twamiitinga kasase mambo najeyo simu nanga okunikodinga bwati ono gwewandeesewo nazeyo olwalaga ki simanyi kyagezo oba yagala kugenda kulaga bayimbi abalala abatamubirivinga balabe brother Levickson kyemugamba kyakola okitegeera kati ayinamu eyo gundi ye okola kyayagala nze neŋŋamba okudisrespecting bannange because of a car. I'm a very young energetic boy. I can still get whatever. I thank God that I've experienced the gift. Era kino lwaki motoka singa mali mulanjeyagaliramu wabiki naye omuntu yenna ali eyo nga neki kyeyakola wali ku stage tutwale image eri ennungi teyasiga. It is good. Bw'osiga Bible nyetugamba unless you're creating awareness to inspire. That's why I've been testifying about tomanya omwana walizo okubanga ali eyo ng'aweereza naye nga kino kigenda okuinspiringa abantu okumublessinga. So I took that
and I give a tick for that. And to every giver, every good Samaritan, please give me 100. Yes. So, name blocking. Yes, no blocking. Mublockinga ng'atandise entalo z'abasumba. Atandise okugulaga simanyi nti oluki ono kalti nze mu bulamu bwange Faru mwe bantu buli kizibu ekigwa mu kyali munkubira nga mwagala simanyi njogere ku basumba biki. I've always told you nze sikirizibwa commenting ku musumba ye Bible ngamba do not touch the anointed ones. Simanyi bali Quran ekyo wekiri okitegeera nze nga nze bikunze atalina wadde ne Sunday school nzijjawa obukaka obuvumu obukondemi omuntu alina abantu emitwalo ebiri balimufuna Katonda si musiru walekawo ngamba nyo abantu the God we service is the inner. You might do wrong. Wano omusajja kabaka mu Bible yagenda Katonda yamutumira malayika n'amugamba ogenda kufa ebyo byonna n'asaba n'akabira Katonda n'agamba at least mu bintu byonna bye nali nkoze londayo kimu ekisobola okunyongezaayo era Mukama n'akituuliramu ngeri nga bwe yali kumu abaso mu Bible bakimanya kiyingezaako okutegeeza kino kibazo ensi nze ngirabye ekubidde ku street ntunze enyama ntunze amazzi mu kibuga ntambuza ovacado ntambuza omuzigo gw'ente ntambuza n'amata mu kadomola kubya amatafaali mu kirondeko sobulemu akimanyi nsiisa obunyama buno obw'ekikumi wanamutebe nasiikangayo kyapati. What am I trying to mean? Yes. Nti abaswet manyi nti Katonda he has never created a failure in his image. Ne bwe yandibadde oba muntu ki nibadde nga Katonda tewandi creatinga failure mu image yo osege tasobola kukola. So nze nvaluwinga buli muntu manyi buli muntu just ekitwawula kaseera buli omu alina time yo. Faru time yo yeeno. This is your prime time. That's why today when you Farouk. You say naye emyaka 10 oba 7 mabega Farouk ate teyali wa kitegeeza nti buli omu Katonda Bible yatumanya n'atuzaalibwa mu kuzaalibwa ate bw'atumanyi n'atucreatinga ki n'atukolera plan. Kitegeeza buli omu amanyi obulamu bwe buli. Yes, kitegeeza so nze ekyo kyekyanzijjako ku disrespect omuntu n'omu Farouk bamusanga mu nyama yawagamba okujajusaabira ogeze mu gwe beera menta kitegeeza wed naye ndabye Katonda nze ebintu byensi bino tebimazaamu. Tufula nagambye Farouk kankwate emotoka omusajja ono okusinga okuyisaamu amaaso enjiri ffe tuli mu kuzimba kintu ate yakizimbire tayogerwako tagambwako gamba kati nze bannange bwe ndibuuzibwa jasiba motoka motoka nungi nnyo. It's a very nice car. I thank him for giving me an opportunity at least to own a base in my life. But motoka namba motoka yali agitransferinze nga ntadde manyago bakali kawani bino byabaseka umalu wadde bili n'okupaayo tekali kawani kwa singa kali kawani sani mazina yeyo banga kusegeera kati eri motoka bwe ejasitolo okuba kale kati ebyo kyemmanyi kayengu bagiwadde yanyonyola bagiwadde kaye n'emivuyo kayajja kupiira nti olaba kaye byajja binyonyola kwayo mumanyi leero mantama ajja binyonyola kaye yakuwa amataala omusajja oyo kyenzudde mu byonna yali ayagala amataala ate gwe toli wa mataala naye era amataala yafuna wali ku stage tegamumala agakayati gaddeyire ate kati gwe agako oli serebu yasuubira tosobola okugamukubamu buli TV show wawa kati n'ogamuma bwe busungu munange yennyonnyolayo kati nkubuulira akati munange nengamba akanziriza omukulu nti emotoka naye nga kye kyasinzidde ddala n'ogamba nti okusinziira ku kino ne kino ne kino
awangi bannange mugunsalire naye emmotoka nagiwadde kuba abantu bagamba nti Levikson alina entondo yazizza emmotoka kiki ani azira Benz kigwewo akafaananyi just kyekyasinze okukinkozesa ekyo nti omusajja aleke kubanga alina ebyekwasa okunyigiriza abalala because yekwasa motoka yes emmotoka tugimuwe nga bwe yagiwadde omulungi w'eggwanga omwogezi w'eggwanga kayiwizidomu kati kayi munaye kati sobalesona kuvaayo neŋamba ate lwaki oyogerawo naye kaye gwe yagiwadde gyemutegeera omwerabidde ajja mugabira sebo nakusabako ku motoka yo gowagimba kati oye kasobola okwetwala kati ngetobisobola kati kaye nenkuba esimu ne basindika kaye kolaki okukima emmotoka eyo wagiwaddeyo wekyayeddi ekintu kyomaze nakyo ebbanga nga wekyawa nga sigamana n'ekyawa naye nga ndaba kyekikola amakulu kitegeera nga ebiteri muganda wange ensi eno nzibu nnyo kyoja amazima malungi ate amazima gasinga okulabika kibula mu byonna ekitangala kyekirabika darkness tesobola kulabika darkness ejjudde ngenda kinnyonnyola ekyo ngenda kikunyonnyola nkimanyi otya byonna kati webisse mu kitangaala n'ekizikiza naye nze mmanyi gy'oyagala ngenda kubanze sitya kaakati muganda wange so n'ogamba nti wangi waawo emmotoka yo ani ayita amawulire kuba bagikuwera amawulire kaye nga bwemumanyi advisor mulungi ebintu byebikolerawo naŋŋamba Levikson emmotoka eyo bagikuwa muki mu mawulire tuyina gizayo mu mawulire nemugamba kale general nemugamba nzira naye nga mutuufu olwokuba nze kale nalabye kuba nalina plan yakugitwala waka era kayanjulira neŋamba ogivuga ogimutwalire wakaawe kayanjulira era kaye nemugamba kanjugenda kayinagamba ogendayo wekka otegere takala tobere nange munyini okuba mutino neŋamba naye mba ndi muntu mubi ate wenkitwala kati omwana we mukwano gwange baana banjagala nnyo nekubadde baana mbagala nnyo they are very beautiful kids namba bandabe ngakomeza mu motoka nesakyawe otegeera no kaye nampa amagezi nga gubasindisa ati okukima emmotoka nze mu mutima nga nagirabye nti bwebange nemmotoka ya promotion ya vibe kaye ye mutufu okugiba gwewakitegereddeokaye nga mutumulira mune kaye bambi nga takkiriza era abadde surprised me I celebrate him it is good a Benz is a very beautiful naye kaye ye kati ate asobola maybe okufuna ngeri gyakibbusamu ebibye era kayinza kyemmanyi ajja kuzanya kaadi ze bulungi nze mwesetanze dokwetolola ekibuga nsanze wambuga gaali ate ne wambuga yabadde asaba ndala bagimuwe it is good to give era mbuga naye inspiring abangi mulwanga so netukwate motoka namuyita bamawulire netugidiza kaye awo yatumiddwa kaye naleeta banamawulire bulungi omukulu yabaddewo eyagikuwa nedala neeke yabadde alina okubeerawo nali alina omusanga walina okuba naye ye nakitwala oba vibe nga nyinza okuba yetastukire oba something nemugamba naye nabadde gyagitwalako kaye naleeta tutereze embeera lekakweki tukikolere wano kigwe olwo bagimuwa batya kaye bagimuwera ku ssimu bagimuwera ku WhatsApp kaye ye kuva mu mutima yali yagifunye dda naye nga yetamanyi okutegeera kwange kaye baba yabadde amanyi then kyonna kyekimu kubeera yagirina tuselebratinga ekyo mbu yagirina kati kaye munange atuuzayo emmotoka bamugamba emmotoka yiyo omukulu ayogera ebigambo ebimu wammanga wano nagamba Levikson yali apukamiddi kati ekyanzula kuba alina wakitegedde kyembadde nzijjako ekyo neŋamba soka ddala nze I call myself a dreamer. A dreamer is an upcoming because you always dream to receive what you tolina buzibu nakuyiga sina mutawaana bw'oba osobola okuba cricket ovo okusinziira ku mayindi ye upcoming which is okay okusinziira ku mayindi ye nenjagala mudde mbwe nti era singa eyo gundi yagimpa in 2010 emotoka naye wabanga amapcoming ate nga nsanze eyo bagimperedde agikuweredde ku cricket so ekyo kyo tekiba kituufu
okusinziira kutegeera kwe mumanyi agamba emmotoka yagikuwali apo kaningi ofuuse big artist otandise oleeta amazala era big artist yeetaaga Benz. Njagala tuddemu tulowooze ebintu bingi nnyo ebirala lwaki nawadde emmotoka bisasulwa kwasaniza wano because I'm not like that. Yeah. But I want someone to put myself in the shoe. Why would someone return a Benz, a convertible? Tuleke tubeere bantu CVTs siki tubeere bantu ne bwe yandibadde VTs ekka ffe tusonda ssente okugula emmotoka ssente zijjirawo ekka is ekka. Why for God's sake tetwatuteekako isiira which God will show. Mukama jakiraga oshege ndibange dobozi lyange kola itasobola kulezinga tu nikafuna jakiraga oshege atensa takiraga mu kajage mbulungi mutima jafaje kuma n'omuntu oyo alike kunyizibwa but because believe me or not God will show. Mukama jakiraga nkwate Benz. Okay, agambye fuuse big artist. Fuuse big artist. Which big artist? Ozalawa. Which big artist atandiyagala lwaki kaye is he not known? Lwaki ali celebrating? Si wakali. Because it is a very humble car, very nice, very, you know. Nayo waliwo ensonga. Yes. Zotasobola kwasanguza wano. Naye nga ziri ensonga nazo omuntu apiikinga asobola okumanya mazima. Nze sikinga okutunda ekyalo kyo because omukulembeze w'ekyalo akugambye kola bwoti. Ekyo kyekugamba kitegeera. Onfuna? Nkufuna. Ekyo kibe ekyakuyiga eri abantu abangi. Don't okubakuti watya toyisaamu bantu maaso oba leka omuntu aleke kukozesa okutta n'ebyo mu maaso byo because he has given you some money, because he has given you a car, because he has given you something. Never, because the judgment is waiting for you. And it will be nice because our final destination is heaven. To reach there with your heart is good. Chetukole fena tukolera mbu. So nawulira mwamugobane wano ku office ebintu byakolakola wano temubitegeeza nemugamba mukulu stop ngoja genda tuddamu kutuuka wano ate ye pulezidenti wamwe tugenda ku ani yamulonda okubeera pulezidenti kubyamulonda byomugoba wano byali bite sijja kugamba nti kumugoba wano sagala nnyo okuyingira ate ebintu nnyo because feraneke nze nagamba naneke nina ebintu binali sikirizaamu naye nga nze sikiriziganya mu kumpanya sikiriziganya mu mbeera ya kiyaaye nga nze bitwawukana ndowooza zaffe okitegere kate nga ki ekyo it's a problem. You have to bow down for him. You have to do what he says because he gave you a car. Okay? He thinks he owns you. Zitokena kungamba nti tokena kunzija ku bulokole lwakuba ompadde motoka. Enku example. Zitoso akeera n'ongamba nze nakola gundi ne Universal Music. Yeah. Sajja kiba kwa mu face. Nina contract nakola nayo. Oshege. Nina bude owning ku jinsi jako kubueleza bwana. Bwana baite basobola kubelieving nti omulokola asobola music asobola okutunda ennyo. Oshege. Nimbagamba me I can never stop serving God. Jesus toyinza kunyigirizibwa lwakamotoka. Si lwakamotoka ne bwebanga billion ya sente. Let me tell you, nebanga billion ya sente. Nakuwadde example matandika. Abagagga bangi bazise tufiiriddwa mikwano gyaffe wano abagagga b'amaanyi. Naye bakanyugirewo obusente tebamukanyugira billion za sente zibalina ku akawo. So Levi olinga ngamba nti Laneeka abadde akozesa emmotoka eno okuyisaawo ebintu bye. Yes, and it is okunyigiriza abantu abakuli okumpi naawe. Yes, ate kyekyo lwaki olaba nti kati njimuwadde katu afune engeri ndala naye nga seeri nga nange sipointingibwamu nga nti omwana olala alikaayakuwa emmotoka kibola atuusa bwati. So kyoyagala Laneeka alekeraawo okukola ki? Yes, tayisamba embi mu maaso obanga oli mukulembeze. Laneeka bwe njogera ku bukulembeze bwe ne kaye Wisdom alina okukyogerako bulungi. Kimanyi simulimba yandibanga musajja wakavuyo naye simulimba. Laneeka twali mu meeting etaali naye abantu ndowooza etaweza n'abantu 15 kaye ajja kunjulira okitegeera nga tuli awo
nze mwennyini kaya asobola okugamba nga banfuusinga okukulembera nembaga asagala kutulonda mutya wano naye bagamba wakatufunayo group esobola okubanga for 6 months ebereko then emyezi 6 bwe giggwako tulonde abakulembeze. Nemulondani tetwalonda covid-19 najja temwamulonda laneke wa force era singa omusajja kati alinga omwogerezi nze kyemmanyira gwetaddeko kayambadde omusipi gwe kati laneke yetaaga nnyo kaye kino kikubulira laneke yetaaga nnyo kaye toyatalina kati agiwaana mazima tasobola owulira tegamba nti kaye yaliwo okitegeera kaye mulabamu omuntu w'emivuyo naye bino abimanyi nti omusajja oyo yaweebwa myezi 6 balonde covid bwajja omusajja enyini yeerangiragenda beerako emyaka 5 tavaako kakubire ne wano ka vidiyo ka audio njagala owulire tetwagala bintu byakugiraagira wano kubuzaabuza ggwanga. Pulezidenti anoonya pulezidenti wammwe omutuufu babawe ssente zammwe ez'aba gospel artist temutegeerekeka ate nga mulinga weziri bigenda tereera abakulu baffe tebalaba bukulembeze wammwe. Oyo Laneke yayogera Lanek is stepping down as president of Federation Gospel Artists Uganda. No, ensonga za gospel bayira ngenda tandika kati zifollowinga ngenda tandika ofollowinga ebya serious nkubuulira ngenda byesibako kati owulira tegamba omukulu agamba ta stepping down ebintu bingi nnyo biri mu gundi jasimani yankugulega omuntu ng'oyo gwe kati w'omulidde olaba asobola okumpuliriza ekigambibwa nti Eviction mwakola association oyagala fuuka president w'aba gospel artist okitegeera ekintu ekyo njagala tukitegeere nga kiva mu gundi yo baŋŋambe nti mwabapinga Laneke mwabamukuba enkokolo eno mu background kati ozaayo emmotoka omukuba abantu mu maaso nti musajja mubi mu biki oyagala yisaawo kintu ky'okufuuka mukulembeze w'aba gospel kiri kitya akaseera kajja kukola ki kajja kutuuka ngamba mu time eraganya ekituufu time will tell kati nzo ndaba saagalako kubeera mukulembeze at all okitegeera era asobola kubeera pulezidenti wa gospel industry kubanga waliyo abantu abakulu abasinga n'okutegeera kuva ne mu kusoma okitegeera basajja basoma balina amagezi okitegeera nze nandiba any contribution I can give to the gospel industry is praying for them because I'm a very good intercessor. I know how to pray. Ngenda ku lusozi nsaba nsobola okubasabira like I've always done. Nze kino nkyogera mu maaso ga kamera Laneke bino bibaddewo okumudiza mu bibadde by'estadi lwaki saabikola dda nakuva mu buliri okitegeera embeera lwakingiriza ku Laneke yebikolwa bye nga bawuliddewo you can't tell him anything. He thinks is the key. Shege. Kiringa bwalika nagamba ngo bati. Oshege kigamba. Lwakuba yankutu. Blood nze kino kigamba nganzi. Bwolaba Eviction nga fudde kwa president. Ngamba agazaji nze sisanidde. I'll be frank with you. Manyi wenkoma. Manyi wenkoma muganda wako. Sepikira bintu. Manyi wenkoma. Manyi wenkoma. Sigawo nasoma nnyo siina kye mmanyi kuti president okimanyi okitegeera I can't. We have mothers, we have fathers in the industry
We have Pazos on Bugembe, we have the Chirwana Africa, we have Betty Mwanguzi, Twina Bayimbi, Abarudewo, they can lead. Even if they come to Okulonda, Kubanaba, Exodus, Webali, Nabo, Ne Exodus Wali, Basomana, you know, which they can lead. You will not see me anywhere. So, Echo, so, Levi, la neke toyagala, jagala ochogere, toyagala addemu kukozesa linnya lyo kubigatanze na bintu bye okitegeera nga bw'aba agamba mu kibi you have to do this because emotoka ye yiyo ekambere n'emirembe n'abantu beyansanga yes emotoka tegenda kunkyaya bayibi bannaayo just a car yamaanyi yes mukama alintegeere kuba baana ne bwemba nga sina motoka neninya booda twayimba abantu batumanyi era kiba kinyamba n'okwepromotinga fesi yawe ne bandaba I don't have any problem with that. I'm not that artist. Lwaki ba artist baagala nnyo amataala oba si ba artist abantu baagala nnyo amataala naye ate amataala ago ate nga amanyi obulabe bwago ekisookera ddala nja kugamba a star or a flame eweebwa Katonda eweebwa Katonda kituufu Katonda yakuwa shine niwagushininga ng'oli star nga people can see that star naye nga bw'olaba nti tadoola ne flame osobola ozikira gwasobola ebintu gizikiza wogitadde lwalw'empewo egizikiza stan yali muyimbi w'amaanyi yali muyimbi w'amaanyi naye kyamujja mu ggulu n'okumujjako ebitiibwa bwepapa wa malala wakalimu obuyimbi mukigambo ebyomuyimbi wakali obuyamba mu family wabula making sure ne mu nnyumba yo emmese zitambula mu tezitegeera mbu wakaliwa bazija kulubirawo n'ebigere you get tewali sita aziikibwa mu bbanga kunabaziika mu ttaka tabangawo mbutu mukanyuge bukanyuge mu bbanga agendi never so it does not tekikukyusa kulula ku balala that you're reaching a point where you can't towulirwa toyogerwako tokola kyosegera no I don't believe the audience teyagala nnyo audience ate yepika omuntu nemukola ki abantu ba let me tell you kati soko okivumula ekintu ekyo olaba enseeno obulamu buno obumanyi enseeno nze kyenza okugambako ebikolwa bye bikubeezaayo teri muntu ayagala muntu ti ayo tumwagala nnyo oyo omusajja tumwagala nnyo kubanga teamanyirwa tayogerwa akola ki avuma abantu oyo tumwagala avuma abantu babaako ne element gye bakwagalako bandi tumwagala muntu mulungi ne waba kayigo mulaba ayomba era alina ebirungi bingi ebimuliko tebisobola okusikiriza eyo star esika abantu bakola ki bamwagala naye yegwalina ekiminteyininga neisaazo okitegeere kati abayimbi tuyimba tufuuke baakabi bwe tufuuka abaakabi waliwo abantu abatuwanirira bano batunda nnyaanya ate omuntu atunda ennyaanya ojja n'omwisaako Land Cruiser ye akeera najja ku show n'akuwagira endebera muziri waggulu omuntu yenna olina omuwa ensonga lwaki alina okujja n'akuwagira ate ensonga gyandibanga si music ga yakuwa music mulungi wadde avuma abantu katugenda tumuwagire never neobanga gwe Chuck Norris mu music njagala nnyo Chuck Norris neobanga gwe Chuck Norris mu music naye nga tolina mpisa tolina ki najagamba otegeere you have to give people reasons okukwata emitwalo gyabwe 5 baleke kuliisa mmere baleke kulya nkoko bajje bakulabe kyemanya kibe kisinga ekyo nice ndaba omwana omu Spice Diana alina empisa ennungi ayamba abalala akola ki kitegeere Spice Diana nange mwenyini mbeera awo embasaba ne musabira mukisa kubanga alina omutima ogwagala abalala okitegeere era asobola okutestifying mukana muga kino kyobakoze ekirero mukama kumpelekisa oyategamba that's why people love us but when we look netubatunulira fena tubalaba nga ebitagasa naddala batona kyokoze era eddaala ebyo walibbirako bagenda lijjawo abantu bagambye mulaka mutaddewo kabadi kusitula industry yammwe
zizaayo emmotoka simanyi kibi tusukule gospel music nebisono musiwani nedda muganda wange singa egyo mivuyo singa twagikola dda gospel music asituse ekiro ekyo tosobola kibeera gospel music wamaanyi nnyo ate ebadde essaala yaffe. Always people ask me, where do you see yourself in 10 years, 5 years? People are going to I don't see the Vixen in 10 years. I see the gospel industry taking over the whole world. Stanley Cheyakola, Stanley Yakweka Mazima, Ria Matotelia, Katuma. Stanley Naman, Langira was saying, by the so Stanley Wakoli is in a tumble in the France. Kuwa show to Magamba, you guys I've met Don Mowen, you know, my friend. You remember? I knew. Hey, we know Justin Bieber. We don't remember wow. You village too, Tamani Kibu, Amani Wiko. She don't need to know. Gama Zenko Zisa. Zengenda Kubindirim. Eh? Ninda Kola, which means same by you. I do shows every year without a promoter. Not only promoter, no man, Ningama, to respect. It goes. We just imagine come over here and I use a number. Not again of program of Jesus Christ. Not again of West that goes whatever gospel music. Manyaban to buy a mindset about gospel music, abo, gospel music, which never have another day, talk one of Sato Wakabi, which is again. One about Baliburunji, which again. Until your mindset you are going to choose. I tell you choose until I've been nominated before. Awards the studies of gospel, one nominating and never come true. Ne Robbie Wine, ne Pass, ne Cindy. Ready and Uzo. What does that mean? That gospel is recognized today. In bars, we have had big songs. That's about gospel artists. The Catulachi, one can call it Junji. What you will know is Unava. Immediately singer. Zenagambio or Kukola. Eh? This Bobunkola. Every scar I have on my body, I know where I put it from. Bully scar, you know, Manuel Jiji. Near you to Sakum. What's it? At my gambit, you must credit. Kabacho Vera. Everything at Mariliza, the Vixon, I remember in Nenio, Ngatumariza, Chinyagala, Ogamba, Muzeira Neke, Talabanga. Yes, Laneke. Muzee Museveni akimanye nti aba gospel artists temunalonda. Yes, kituufu. Gospel industry terondangako afandira neki. Nze nganze the Vixen nze siswamukula mukulembeze wa talondebwangako yandibanga akoze obukodyo baba batamukiriza mwana wabana batamuli mabega, which is okay. Naye nze nganze kino leka kintwale mu ggulu. Siga tumumanyi, of course. That's what tumumanyi. Si mukulembeze kubanga teyalondebwa, mukulembeze alondebwa. That's what I'm talking about. Laneke talondebwanga ku mukulembeze bw'aba abadde acting president for 6 months. Si ekyo balonde. Naye teyalondebwa nti nga bw'olaba nti abantu bakuba akalu because cabinet terondebwa abantu mukaaga. Yeah. So, Laneke yesimbewo bamurundi. Yes, yesimbewo bamurundi. Na yes, bagamba nti president wa gospel ekyakyeita whereby everyone can start his own association. Niwezi wa maker. Naye era buli omu ajja sindika president wa London. So, nze nkyogera nga nze Vixen with a lot of love and respect for the gospel. Laneke teyalondebwa njagala ogenda obuuze pastor Mugenyi obuuze omuyimbi yatandise yesterday obuuze Avodras obuuze Copy Black obuuze Exodus obuuze Olikem obuuze Robinson obuuze Kevolex obuuze Yeba ova ogende kuba presenter ku TV aba gospel bonna bw'oyagala omubuuzi okulonda kwa Laneke kwaliwo. Nze mwennyini naliwo olunaku olwo
ngaeyo group eselecting kaye yaliwo osege so zisirimba ekyo leka tuleke kuteeka kafukubanga if you want to become the president it is mukajja kuleki obayagala kubeera president ajje mu kalulu alondebwe abeere n'akalulu awangule atwale maaso si mubi alina gundi naye yetaaga okumanagingibwa alina wadi naye lwaki abagosipo abasinga bamulinako egundi si mukulembeze because nze mpulira nnyo ba Robinsoni abo bakwano baani bamulinako omuntu bamulinako buli omu alina egundi kale si buli omuntu abeera perfect naye kiba kibi nnyo okuwulira crowd ennene nga yeemulugunya ku muntu okuddi campaign kati kankule bayibuli egamba tunakola ebikolwa byaffe tunabalabirwanga ku bikolwa byabwe oshege I think that is the answer bikolwa bya kifere siwe njogedde ekyo gwakyo kubyemu sente kiteekayo okiraba otya nze bya kifere nzinda bireddera nga bya kifere omuntu gogamba otya nti gwe pulezidenti w'abanno tebakulonda nga ne Waikibenda bamulonda kati Waikibenda pulezidenti lwaki temugira lwaki temugamba nti Waikibenda si pulezidenti waffe lwaki temugira munange yalondebwa bulungi yali vice president president wavaako esaawa eno president Museveni wavaako amudira mu bigere ye vice president bwavanga abalwadde bafunye obuzibu Kadaga yatukwatamu so leka tugendere mu respect wasi ekikalibwa president bijjewo kubanga ne respect yawo tereerebbwa obukulembeze babuganye kubanga tesobola nkuwadde gundi yo welcome to the president of Uganda bwavaako sekande yakwata vice we yakwata vice we bwavaako kwa Sekadaga yes wako kiri kitya anti kyegamba nti kati laneke ye yagambye owulidde mu audio tavaako kayagamba kiriya tugende maaso tategeddenga awulidde kaye God forbid kyentegeeza bwebaako president w'ensi yonna sigenda kugereza president w'ensi bw'afa omumyuka vice yakulembera God forbid again because sogedde ensi yonna bw'afa speaker wa parliament yakulembera si bwekityo bwekiri sigamba mu nasoma nnyo bwekiri yes that's the thing kati kyenkugamba nti tugobere gye mitendera londebwa talondebwangako nze nange kugambibwa simusimaako mukono kati gyafuuka atya ate nakugambye wali ekyo ekigambo ky'oluzungu kye kikyambuza okukozesa waliwo akakundi kolonda kumugamba waayi sinakulonda abane ngaabazi wano babe nga twakuza kino ekintu ekigambo kakiiko lega nga bwe tukola ki nga bwetunga ule ekigambo kyenoonya kyogere interim committee yeyo yaliwo for 6 months then they erect aliwo mu bukyamu emyezi gyagwako oba gyagwako yakikubye nokikuba namala nayisa audio nagamba sivaako tavaako abeera ku TV naga tavaako kitegeera whereby ajje babanga bamulonde n'abalala bantu bannyo bagala kwesimbawo bajje bamulonde nebi ekisembayo emmotoka wagimuwadde toyagala kuddamu kukozesa nagimuwadde n'omutima omulungi ogujjudde emirembe era I will be frank with you loka njogere bwane bulinda olina mwange wawusa bali omuwadde emmotoka mpulira eddembe nyonyo togivuga anti kyekyegamba okitegeera kyekyegamba zegambye simanyi ewabaana twala batya tewali muntu yankolera decision yene yabadde ateekamu n'abasumba abasumba mbawe ekitiibwa nagambye sirina musumba gwensobola kuwanda gusumukamu bebamanyi nze kantambuze Yesu Kristo abantu bagende ku Yesu Kristo sipromoting musumba n'omu emmotoka ebadde nfu wagiwadde kaye nga nfu emmotoka ebadde malidaadi nnyo kaye naye yinazo okuga
ekitaliimu esi yagaana esi yagaana wisdom tweyanza nnyo Levickson muganda wange ngenda noonya ku wisdom gwe bawadde emmotoka ayogere kuba wambadde okugambye omukubira jjo atubuulire omuwe kaadi nagyerabidde eggulo yagyerabidde omukulu n'agamba mawulire n'agamba muzibe emotoka nagyewolerako you can imagine kale waliwo obutali bulokolambu nagyewolerako mu kaadi ye nga tetugimuwadde wali amabanja ku mmotoka olabye obulokole tebuliwo n'amazima tegaliwo era kaadi oliredozi kaadi mbakubanga sigirina of course yabwe emotoka yakaye alina okubeera ne kaadi kadi kaye yajja okunyumiza ku bya kaadi ng'agifunye Levickson waliwo olutalo olutali lutuufu wakati wo n'omukulu oyo kkiriza oba ganda because omutasobola yimirira ku TV n'ayogera ekigambo ekyo n'emmotoka obadde ogyewolerako kitegeeza emmotoka yabadde ajaaga kati bambi yalabye nga kati yalabye anti ye kati yaneseno gyagamba amawulire amabi ye gamukolera kati obula abasobola ovaayo era ayinza okwogera ebigambo bingi kyemanyi what is my last interview by the way this is my last interview talk about this with due respect I want to be in your interview so mwekayiragenda maaso naye ye yagambye kati kaye bwe yagendanga kaadi eriwa kadi kumbe kayagirese era kayingira mukulu n'agamba yagamba yagyewoleddeko ssente alabika lwaki tagimpadde kaadi naye bunange mukama mulungi kisinga emmese zagiri oba kikisinga kati ndikuuzimu naye kaadi weeri era kunakambye kitikimu amazima malungi njagala nnyo mwegendereza ebigambo by'omusajja oyo amazima malungi nnyo nnyo nno tweyanze nnyo Levi kale ekirala bwe bambi ng'oli eyo tusonyiwa ebintu byolaba ebiri mu gospel si bwe kiri wonna si bwe kiri wonna njaga okugamba bannange tegeera Kristo ng'omulokozi wo nga gwe amazima gennyini kiba kirungi nnyo n'obulamu bwa Yesu Kristo boge mazima ensonga lwakinyimba wanali bino bizimba this is not what I represent Jesus Christ ow'emirembe eyafiirira buli omu atalina buzibu nakumawanga atalina buzibu talina busoseza akwagala nga buli oba osula ku street oba osula mu bangalo ena tulianabi so kyenjagala nkubuulira ekyo do not front this we are sorry that's why sometimes we don't even come out people like me I don't want to come out n'amalungi toyagala gakola kaga nkubuulira emiteri